Osaya namugambye waliwe ekiriwo. Kituufu. Charles Kayondo weka wempi ya kwatiddwa abatuuze birufuka ndeji wabadageza okuduka olivali okutwala mutabani we. Ssezaalawe Sheikh Kigana Katongole yamusabye bwe yeefudde nti yazaala muwala we Nakigana Shamimu omwana. Yankubira amasimu gakyokolike anfuna n'omwana. Nzono oba ye mwana y'ono basi y'ono gano ge masaka agagoberebere okugala. Nga siraba lwaki omwana mulenzi ono. Kayondo atuukidde wa ssente birufuka ndeji. Era wabadde agenze okulira omwana w'ekyokulya abantu olumulabye ne batamuuka nga bagamba nti ayagala okukinyumba Sheikh Kigana oluvala okusigula muwala we Shamimu nga tamuwadde we yamujja mu ssomero. Ssezaalawe yazaala mu mwana w'omwana. Musirikale. Si musirikale mubbi w'ekyotero oyo. Musajja akubira ate essimu nti nze nzaala mu mwana oyo nze sinywanga ku njaga, sinywanga ku mwenge, nze omwana nzaala mu njaga ya mwana wange. Abatuuze bategeeza nti babadde bafuna amawulire nga Kayondo bw'atisatisa okukinyumba Sheikh Katongole era olumulabye ne beekengera. Yayimirire namugamba wazaala mwana w'omwana ngenda muleta. Namugamba ennyumba yo kyakyetagisa ssente mmeka tufune omubalirizi. Namugamba gw'omanyi. Maama we bw'agamba nti omwana si wa kitaawe nze nga ngenda n'omwana wange. Kati lwaki tomutute wa Katongole gy'omusudde? Lasiti n'oŋŋamba omwana gw'oyita owuwo. Owulira? Omwana gw'oyita owuwo. Si wuwo. Mukamwa ako muzeeyi. Omwana nze kenyini kamwa kwogera. Nze namwezaalira muki? Mu muwala wange. Gwe kenyini ne nkugamba Nangamba, nyina emyaka jigira wira makumi ameka. Sinywanga ku mwenge, yado kugunyiriza olusu lwago, yado kozesa ekintu ekitamiza. Ekintu kyonjogera kiva kuki? Ku ntobo y'omutima gwange. Wano Sheikh Katongole yalese polisi ne batwala Kayondo ku polisi ekirimanyaga. Kinasonga z'amaka. Sigenda kuduka bwensibako omukono gumu. Bwensibako omukono gumu. Atogenda leta muwala we ramugo mwana we. Ntokwata ku mwana wange. Katongole yategeeza nti atutte ebbanga anoonya muwala we era yamusanga ali mu mbeera minamujja Kayondo bw'atyo n'amutwala ebusiyo okukola. Nze nakwata muwala wange ne mmutwala mu woteeri ng'abonaabona talina mulimu gwakola. Ye yagamba nti wajjeeko mukazi wange gwe musango gw'avunaana ne mmutwala mu bufumbizi omusajja omulala. Nange naga nti nakaana simanyi akaana omwana wange gyamutuusizza amusindikidde ebitega bimunyudde amusindikidde amayembe bivugaje naye tajja kufuna mirembe naye gati. Nimugamba nti sebo nkubuulire oyo mwana gw'oyogerako nze namuzaala muwala wange. Ekyanjogeza ekigambo ekyo nalina obusungu bungi nnyo omuvubuka simumanyi byayogerako sibitegeera. Katongole agambye nti ekyasinga okumunyiza kwe kusiŋŋana ebifaananyi bya Kayondo mawulire nga poliisi emunoonya olw'okwesanga bawala mu bubbi ate n'abaddukako. Ogenda okulaba amawulire ng'omulenzi yennyini abadde ewange agamba okunjokya n'okunzita nga y'omu yennyini yali mu mawulire gwe banoonya yemu. Yalina ekintu wano Ssezaalawe kyasuubira nti yali pisito. Ate ekirala mumuzi wa misango banne bali bagenze okubba ne babatta yawonawo. Oyo. Nze yazaala mu luggya lw'omuntu omwana bw'aba talabikangakokko mu luggya lwe oyo omwana tumutegekera ne w'asobola okuziikibwa ku kibanja. Akulira poliisi ekirimanyaga Sulai Kitaka ategeeza nga poliisi w'eludde ng'enoonya Kayondo okutuusa bw'akwatiddwa. Mutiisatiisa okubanga amwokya ewuwe n'okuggyawo obulamu bwe wamu ne muwala we bwe yazaalamu kye omwana. Kakooza Ronald ne nsaba kulayishi bakusakidde eggulu eno kulabuka TV. Nga nange mumanyi.